Aba mama mubade muulire bigenda maso ebyendagaano y'emmwanyi. Endagaano eyo mujja kumusonyiwa nagiwakanyiza. Era nze omu ku babaka abayimirirawo ku fulo ya paalamenti neŋŋamba nti nedda n'ensimbe kuuli. Ne tugenda mu bukiiko bwa paalamenti era neŋŋamba nedda kubanga mmanyi nti ffe tulima ki? Emmwanyi. So tusinga kwagala kintu kirungi eri emmwanyi kuba twagala kuteeka kubanga tufuna akasente mu nsawo akakola ki? Akatumala n'okutwala abaana baffe ku masomero. Eyo twagigobye era tekyaliwo.